Munnange nno eri Bulaya ekyobuyonjo si kya katala. Era olina eddembe ly'okumala ennaku zo 3 nga tonaabye oba nga tokyusiza ngoye. Kubanga enfufu ntini. Ennyumba ososanga ng'omuddo guva ku nju awo ku shedye n'erimu muddo yonna ne mu kibuga si kya katala nti nno olina okukwata enkumbi n'olimako ewakaawo. Kasasiro mu kkubo temwabadde era nga bibateekamu kasasiro bikola ki weebiri abantu beeri beesigwamu nko nnyo kitegeera ekintu kyeri kamera zezifuga. Era nagenze ku pampu y'amafuta nengamba nakanyumu mafuta nga nze ng'enyigidde bakikola batya buli kimu kujja newenyikira amafuta ngamba omukazi kati singa nganywa tolina abeerawo abadde mbojja n'oningamu gwe n'okola ki ne mugamba security ebago kikoya kamera ziba zikola ki n'emmotoka license babagiraba naye bwe bakukwata kati charges ziba nnene nnyo ne fine so onokwesiga nnyo ggwe obulamu bwo oteekamu n'ogenda ne kaadi nobakogikoona wano kantu kabe baswapingira ssente ngamba nanne mukazi namugamba Uganda ekyo si bwe kiri wakitugumaze embiro nga pampu eri awo yaweerere gonyigemu munyizimbu omala otambula ogenda wali onyige ogende. Uganda emmotoka kya bugagga era omuntu asobola okugula emmotoka nateekako ekigambo ekinene nnyo nti afuna aduula oba abalogo mujja kuneetondera ebigambo bye biti oba omwavu ayagalwa nnyina oba abampaana mweyongere oba baali batukasooka kulaalira kyonna omujabuliro kyakola ki kyayagala owandiika ku mmotoka ye. Ne munnange nno Bulaya si bwe kyabadde. Bulaya emmotoka bazisuulanga namu oli agula emmotoka ye mmodo mpya kubako nebbanga nti bajja givuga emyaka ena ebinga evudde ku ki ku road use feno zituyayanira eba bazikoze eki eba bazisudde. Kale munnange nno Bulaya emmotoka tekiringa Uganda nti no ki kyakwejala bwe bakugula motoka kugenda kumalako balala mirembe nga ffe bwe tukola wano. Ekyo kibeera kyetaago basic need nga bwe weetaaga data okitegeera. Saayo boda saayo nemu kitegeera. Jamu kibuga kwatamu naddala mu biseera nti abaana bava ku ssomero naye nga omuntu atambulira mu kaddeke kitegeera si onnyongo waffe teri kavuyo era engombe entono saawedde nnyo kuba ngombe bikiki sayo ku muntu ayisaamu mutwe gwe vabi omuntu amanyi n'akasayi katambula kebugamba bali civilized muko osinga kuffe naye ng'enjawulo ntini kuba nekikola asimwabaddemu biki ebindaka nga waliwo enyini bazibawoya. Bannange President Museveni namwetumuddako ffenna nga mulwadde emabega gaawo. Bannange yawona oba akyali mu ddwaliro. Okay. Kale kati ekyo tukiveeko. Temugenda ki kale amawulire agavayo gasanyu oba gannaku. Mbadde manyi mulumu eno gyendyemu nakyaziddwa bwomu nonno munnange mbadde mbuuza baneeno amaga gaki gannaku bagassanyu kale munnange mboozi yange yadde yatambudde bulungi nga sinaba kweyungibwako kifeesi yenna naye bwe muto olukiiko lw'eggwanga mulukoze eki bwe mulwonoonye ne tugenda kusaba Mukama mukole ki
amusuuse obosanga sikwasimanyi nti wali oba kine bajja mugamba awasa ekyo Honorable Nabbanja gwe bangambye Prime Minister abeerangako ng'alaba. Maama Nabbanja ngenda kusaba mu buwombeefu Uganda eno zinabe okwenkana mpozi nga tetujagaliza naye batujagaliza kangu nnyo ekkubo nga bwe bakoze kubo eryokulokota walino amakubo g'Ebulaya bwe gali tebakulimba nti gaawukana ekkubo walikoze nga ly'Ebulaya awakana g'omanyi funa ensi endala onaabuuza ffe tugowenge waffe awakana gwawakana gowinga vairo ekkubo lye bakoze walino Queens we linene okuva wano wali Shoprite egali Ebulaya awo walina budget gyolabaawe yabakingere kale munnange lwakubanga bumanyi nti nno enkulaakulana ate enyigiriza abamu gavumenti olumu evaayo negamba katukulaakulanyemuko wano netukyonyiga kubanga ffe baba bajja okukulaakulanya tuba tukoliddewo ate nekirala nengenda esaba gavumenti eno essira nda kulisa nnyo ku nkulaakulana enguudo ezo simanyi ani National Engineering Master akwata sente nafuna abazimbi amakubo ow'ekitiibwa abasajja bomuwa emirimu okukola amakubo tebalina mmotoka tebasobola kukwata birungi kubikola kubanga tebalina ki kate bwamala okubba sente za seminti ale naafuna emmotoka ene natandika okwevuma makubo ge Uganda kyokanga naye yaliko kubaga kola kiringa bana bateeka ampusi z'ettaka mu kkubo osanga omwana ataddemu ampu mu kkubo ng'aliga ataddemu limbo dogali waddaage nabyo ku ampu bwe Bulaya buti ninyo